Bobi Wine ekyokuwagira ebisiyaga mu Uganda video njina masawo ate ye atakayima mukwano anti naye y'omu kwabo Diana Nabatanzi ayogedde ku nsonga zineeno mukwano n'ebisingakaawo byonna mbina masawo ngenda bambi kutuusaako Pastor Bujingo ne Susan Makula anti finally byonna mbina ogenda ba obifuna lwansonga osaana kubanga obyewuliriddeko naye nga sinnakongerayo badde nkusaba video no gimpere like ate sobola okuba nga yeyongera era nga nkwebaza gwe n'omulungi asubscribinga ku Wonder Boy UG timukwano wakola kyamaanyi nnyo ddala era nga naye tena kusubscribinga darling beera ngu subscribinga kona ku notification bell ayitubere nga bugire tutekayo mukwano gwasuka ogifuna naye nga serabidde Hajat Kaloddo naakulombera edduwa bena ebyekutte ne bitera nga gwe naagala okulangira akalanguko obachi beera ng'otukonako ku namba y'essimu wansi awo ate ogenda kubanga oyambibwa nga sikulwisizaawo anti waliwo posita ezayitingana mbonera Bobi Wine ate awagira ebisiyaga ng'asayiningako byali bingi era Bobi Wine yavaayo n'agamba mbu eyo information etambulizibwa ate mukwano si ntuufu lwansonga ye tasobola kuwagira bisiyaga ate nga tabyagala jjukira akalulu kasembedde kati balina okukola buli kimu kyonna okubanga ate bakola ki bamukakkanya ate ne leero engeri gye gali nti mazaalibwa gwe mukwano kati kansuke nkutuuseko ebya donasiya male nkumi naye nga mu butuufu ddala ng'oggyeko obubumbatuutu n'obutategeera tuli mu kulwanyisa ensonga z'ebisyaga ku app eno kubanga guno omukutu gwa TikTok gwe gusingidde ddala okubeera nga zino ensonga ez'abagene ba lesbians guzisukulumya mu ggwanga mwabali okupostinga video nga mulaga muli wamu naffe aba fightinga ba lesbians ekifaananyi kya Bobi Wine muteeka mu kyaki ekifaananyi kya Bobi Wine muteeka mu kyaki mu masomero ebisyaga we byafulumidde mwalabyeyoko nga sponsor ye Bobi bana Uganda mubeereko n'amagezi agatola sometimes muleme kubeera basiru ate okutuuka ku sseeyo ate nga bamu mwefuula abasoma mujja ebifaananyi bya Bobi Wine mu video ez'okufightinga obusyazi mu Uganda byonna era nga basabiddwa ate okuba nga tebakozesa kifaananyi kya Bobi Wine olw'okwagala okuyisaawo ebyabwe ye Diana Nabatanzi ne grenade anti n'emboozi osaana kubanga mukwano ogyewuliriddeko manyi ye grenade ku nsonga y'abakazi ate mukwano ye tazannya era nga atutegezeza n'atugamba mbu ye buli luvannyuma lwa nnaku 2 anti alina okugenda ne bamukebera buli kimu kyonna mukwano lwa nsonga abeera kyekateyeka kasajja akoze ki gyayitidde n'ebisingakaawo ate kambikuwaano mu mboozi yaabwe ate nkomewo every 2 months mba nina okuddayo neekebeze kubanga engeri gye nkozesa ennyo omumiro gwange guno kati mba nina okuddayo n'engeri gye nkozesa ennyo omubiri gwange guno kubanga engeri gye nkozesa omubiri gwange okifunye bubi engeri gye nkozesa ennyo omubiri gwange mba nina okugenda neekebeze ne bannange nze nina mikwano gyange eyo balina siriimu naye nga siriimu bambi si kintu kirungi nnyo ekyo omuntu kyayinza kwenyumirizaamu kuba nakyo byebyo nno ye Pastor Bujingo anti agabadde gali mu nkuubo mbunerono ne Susan Makula ate bakoze ki bayawukanye era ye Bujingo bagambye bamikwano mufune ku byokola ate mulekerawo kubanga muyingira ebibinja ate bitagenda kola ki kubanga bibayamba simanyi Illuminati simanyi biki mukwano alinako byayogedde waneeno ate kamukuwe inkomeo bakiwulira era babuuza bubuuza olira yabuuza nti ensi y'okugirya omuntu agenda wa abantu mwe bali ababuuza nti waliwo amanyi awali amajiini waliwo amanyi awali amayembe waliwo amanyi baluminati we bali nga yagala kukwata kkuba eryo agenda ajjayo kyajjeeyo ye atakayima anti ka lipstick kalumye dda wamu ne eyeshadow simanyi biki mukwano anti bagamba nti yagenda ebulaya ate kulabika ng'akola ki ebyo byonna byakola abikola kulaba nga afuna empapula alina okweyisiza ddala ng'omukazi biki omugambo gwali mungi ate ne wabeerawo abamwetega omanyi ye anti kayima ye taggwayo naye ate kankube ku mboozi ye ate nkomewo ojja ddi okukyalirako
nkukyalira bikinze ndeka ye ng'otandise okumpolokera obugambo bw'alaavu nze munnange ebyo ebintu sibyagala nvaako nkukyalirako nakusanga mu nnyumba ya muwarabu Saara sikulya mukwano kiwulidde mbukumbu ayagalako ka platform Saara mubendya toliimu naawe ate osobola okundya ozolya kula muganda fenna teryalya munne nange nkutya oyinza okunkutukira kaawandi wagamba kayima wadde ekisala gwa bannange yoyo atakayima mukwano anti yetaggwayo wabula leero eddoboozi bwedito lwa nsonga sewulira bulungi naye ate ngenda bankulekera emboozi ya Donasia ne mukyala Kabuye anti beewalabulidde ku live mukwano naawe osaana obeere ng'ate binene okoze ki obyewulira kumanyi Donasia ye taggwayo naye nga I sign out mubeere bulungi kati mukyala Kabuye n'akabinjako mwebyo ebindo bikulinga bye bakutekako obuteeso oli awo nawe n'otunulanga ekiwuggulu oba nako baakayita emabega kayinza okuba kakazi ako tekalikokka the way you look you don't look normal by the way mukyala Kabuye you don't look normal oyinza okuba ng'omuzungu gwe bafumbirwa omanyi mugenda ne mufumbirwa ebizungu ne mutatubulira the secrets behind it but we know the majority go through a lot behind the camera and there is a secret behind it abafirika abafumbiddwa abazungu abasinga obungi bonna babakozesa mu maaso n'emabega that's why you'll never find someone ngali healthy mukyala Kabuye toliweka you don't look healthy by the way si lwakuba oli mutono cheka omusajja akukozesa mu maaso n'emabega and that is